Mulekerawo okufuuka abatume, kubanga n'abatume yennyini Yesu yabagambako okubanga bagenda banoonye emmere, bakole ki. Naye ggwe buli kimu mu kyaki okibeeramu, gy'osiiba, Okikola. mukazi wo takulabako, abaana tebakulabako, oli eyo gy'osiba. Simanyi nze mbeera ne pasita, anti pasita jadda gyenzira. Personal Simanyi tulina assistant conference, wa pastor. simanyi tulina personal assistant, Sisobola nga ye amaka ge mulekerera. gayimiridde, Nina agago omuweerera. gamenyeka. Anti kati wuliriza, abaami beerabira nti okubeera omutwe w'amaka, they are the priests of their families. Anti kati n'abakyala nabo Tosobola bwe N'abakyala kugenda- tebava, Tebava mu abakyala church anti choir. su Ate abakyala bakisussa. Pavin, ekiri mu church, You can't do conference that. z'abakazi. All the time. Ekkanisa ye esooka Kati ova ku we conference wakaawo. z'abakazi no mu church yo nga bakitegese oba mu June, buli church agizungiramu, waliyo conference. Anti bali bagambye bo bagenda Kabuusu, abeeri bagambye Bagenda Kanani, abeena nti tulina Tulinayo tulina door wano, to door. tulina wano. Buli Ogenda wamu. olaba Tulina door ng'omwezi to door. gwonna tali waka, ng'omwami bw'ageza n'akola ensobi n'aseseetukamu Na oba n'atandika omukutula. nakugambako, Kyekintu kiri kye n'omukutula, nagamba n'omuyombesa. luli nti people need to balance their lives.